Kusatu wiki tujitambuza mpola mpola. Wakati ngabu wala bechifana nye icho, sinzi dewa na kuparlamenti mkulu ya Uganda. Unaku uruwariru, yensari sayo unaku, ukulaba obeteka ilikuwata kumuanyirita, obate ligenda kuyita. China jiki wantu wakati muteka teka ya government yoku gate bitongole bie nja ulo kwanga bikulida wansiwe chitongole chimu. Bali bate sizo kugate chitongole cha UCDA kuchiteka wansiwe chitongole cha Ministry of Agriculture. Kulabi kanti yewe chituwala. Bana Uganda abasinga ne bagamba tebachi wagira era nabaka mu parliament na kuleguro abakova ku rudo ruvuganye bavude ne batesa ne bagamba anti bagenda simbire teka ne kuli we wao nteka teka ngabwe eri wano ebyo kwelinda bebinyezeddwa bwango otero kujja ku parliament olaba anti security yongedde mu kwanti ya amanyi nyo tetumanyi songe vudde kuchi ajjo kwatufuna okulungamza okuba obumubaka gwena ewano na ku rala tanga zemu ne teka teka lieta mu nda obutere faina yafe mama sense kula obutere ne yanziza nyo Devotion nze Dr. Ndiwala na Christine nga mba wano bukoma nsimbi mu North embeera ya bunkenke ba deploy nze amaje buli kikacho nachonna abawanvu na abampi abali mbyambalo na abatali nze natusa wano sawa 12 ne kitundu ezo kumacha kubanga kino chinkwata konyo bukoma nsimbi district financial year 2023-2024 yasobodde okproducinga ensawo ze mwanyi emitwalo 82 1,305 nga zonna zizitowa kilogramu zinkaaga naye nga district eddako iyo yabadde mu nsawo nga 24 so you can see the difference ndi bukoma nsimbi district buli nyumba yonna gyotukako bakatono katya emmanju w'ennyumba waliyo omusiri gw'emmwanyi omunene bukoma nsimbi district tuli balimi bamwanyi kinkwatako nnyo olwaleero wano kikonde kubanga amajago nagona ga deploy nze ne parliament munda mwe bali baina kakati akakodyo ke balese bo banji nyaba NRM luli bagena ne kisozi baba wa essente mpitirivu baina okulaba nga ne bobera nga oli mu Buganda banga oli mulimi wa mwanyi tebaagala kulaba nga ogamba nti not UCDA gende kati akakodyo ke baina baagala batuule ku side ya fe yaba opposition bajuzeyo fab opposition tuingire munda nga tewali owe tutuula awo nawo necho bakiyita kikonde olwaleero tuli beetegefu nnyonyo okulwanirira emmwanyi okulaba nga UCDA tedissolvinga UCDA kyekitongole kale kyetuyita Uganda Coffee Development Authority kyekituyamba ngaffe bannabukomansimi n'abalimi b'emmwanyi abalala kyo kigendera ddala ku mulimi owa wansi kabe munaku atya basomesa abantu emmwanyi ozirimu otya emmwanyi ozaanika otya olwaleero bw'otambula ebukomansimbi yonna abantu emmwanyi bazaanika ku matundubaali bulungi ate emmwanyi bazinoga nga zikuze bulungi nga zengedde UCDA olwaleero ebadde nga eraba nti abantu ebawa endokwa nga nnungi kubanga endokwa ezo zemulaba cutting za bika bingi osobola okusimba emmwanyi ne zibira nzigi mukabu gimusinga bikola byerere naye bagezaako okulaba nti nno cutting gubaleeta avaamu emmwanyi nga nnungi era wenjogerero olwaleero tuyina akatale mu nsi z'ebweru akatagambika emmwanyi ensonga lwaki ebadde nga ekoze ekinga erinnye etteeka lino bwe liyita ligenda kukosa litya omulimi ali ebukoma nsimbi omulimi ali mu buddu ne mukotolo lwa Uganda etteeka lino olwaleero tugenda kubanga twogera kawaayiro ku kawaayiro obumuntu bukkiriziganyako naye waliwo akawaayiro nnamba 3 wekakkirira ne kagendako ko ne mu nnamba 4 nga kagamba nti no dissolution of UCDA bill singa teeka lino liyita ne libeera nga UCDA bagijjawo munnayu tubeera tuddayo ku kiri ekya pineti ministry of agriculture ekisooka obukulu yo eri munda mu kimu government ate nga Museveni yagicontrolinga kiba kitegeeza nti Museveni agenda kubanga gwayagala okwasa emmwanyi gwakola ki gwazikwasa ate nga twagobawo ekya pineti nga sitwagala monopoly sitwagala muntu omu abeere nga yafa kataleke emmanyi kiba kitegeeza nti omuntu omu agenda kubanga yasalirawo bannayuganda oba kiro y'emmwanyi egula nusu 2 tewaliwo okuwakana kubanga babanga bayambi obuyambi bo bennyininnyini batwale emmwanyi nga bazetwalira wa ebweru olwedde waliwo factory gyemwalabye eyatandiseewo isit Bushen eyatandise gye batandise baji sofa bakagiteekamu billions ziri mu 12 plus kati twagala tumanye lwaki emmanyi tebakkiriza okubeera nga factory zizino entonotono ngezi badde mukoma nsimbi n'ebitundu ebirala ze zibeera nga zezi processing emmanyi ne tubeera nga tukola ki ne tubeera nga zigenda nga zituuka ku UCDA then ne zibeera nga zigenda outside the country gyevudde kwawo waliwo speech yakolebwa speaker ababaka Buganda ne bagamba nti tujja kudda okutuusa nga speaker yeetonze ekyo kyo tuyimiriddewa olwaleero tukisuubira nti nonti speaker ajja kwetonda bw'abeera nga agamba nti nonti teyayogera
era agenda kubanga nnyonyole gwanga limanye nti ddala ddala teyakola kite yakyogera bwabanga yakyogera era ajja kubanga nnyonyole gwanga kiki yali ategeeza. Tusuubira nti olwaleero ensonga yajja kugikoonako ngaffe Abaganda kubanga bwabeera yakyogera kuba kuvvoola kwaki kwamaanyi nnyo. N'olwekyo tutunudde nga twagala tulabe kiki sipiika kyannyonnyole eggwanga lwaki UCD ebagijjawo bw'aba yayogera ekigambo ekyo lwaki abeera yakyogera kiki lwaki ddala ddala ne Museveni naye ayagala UCD evewo lwaki baagala okunyigiriza abantu. Zo numbers muzirina okusinziira ku byayogerwa numbers muzirina ziyinza okusimbira ku lyeteeka lino obviously kyeraga bulambalama nti nti abeenaalemu batusinga numbers bwe tubeera nga tuzze mu kubalira ne luli batusinga ate abantu baffe abamu batuvuddemu era olwaleero tulwagala n'ekirala sipiika abeere ng'asoma amannya abantu mwena mwena mwetegereze mulabe omubaka wamwe bwabeera nga tiyaliiwo kusayininga kitegeeza abeera nga tabalwanirira bagenda kusoma amannya naye nga batusinga wabula bwebaba yadde batusinga obungi ffe twagala kitwalira mu tteeka tweyanziza nnyo mbasibudde nnyo bannabukomansimbi abali okumpi n'ekibuga nabagambye dda mubeere kumpi wabeera waliwo ekiganye ngenda kuba ggwanga mujje tulabe nga tulina we tutuula ku terefayina eyaffe oyo omubaka obukomansimbi njawa kulaga kwa tukatono nnyo ku byokwerinda bamudde nkutegeeza nti gwe akozesa oluguudo luno olwa Parliament Avenue ng'oyambuka abagenda kusaidira City Hall abakolera mu KCCA wajja kubaawo kundowooza okutataganyizibwa mu byentambula nga bw'olaba nti ebyokwerinda biteekeddwawo kulabika nti gw'agenda okuba ng'oyambuka ng'ojja waggulu wano olina okuyita mu checkpoints ez'enjawulo n'okwekebejja kumanya wa watuufu w'ogenda kusinziira ku mbeera nga bweri wano ku Parliament enkulu ya Uganda gwe omulungi atulaba buterevu ku terefayina eyaffe so ebisigadde ku bino tujja kuba tufuna mawulire gaffe ganaabagazze ku maasaawo gy'otabadde kusaawa mukaaga n'ekitundu negambuze ku saawa emu eyakawungeezi nagesika ku saawa ennya eyakawungeezi weewaawo tukyali ku nsonga ya mwanyi era nga muna Uganda bwe wagitegeddeko era gye tuliko olunaku olwaleero nze Devotion Matovu ntambudde Robert Kalemera ku kamera mbagaliza olunaku olungi mbeere bulungi mwerabu okay. Tugenda jigoberera